Kyanaku nnyo era kitalo nnyo nnyini ddala si mawulire malungi ebigambo bituweddeko. Munamawulire munnaffe afudde enkya y'olunaku olwaleero Mukabenje era nga ebitonotono ku ebyo bye nsobodde okuvumbulira bye njagala okusharinga wamu naawe. Ono Afilidde Mukabenje nga busaasaana olwaleero ng'agenda na ku mulimo kukola oba kuweereza ggwanga. Ayisa abasajja Kabaka wa Buganda tukuumye bubi gutusinze. Have you reserved your place for the long-awaited Strings of Love concert by Aziza Zion? Hurry now and get your tickets at www.quicket.co.ug. Don't come alone. Come, let's spread love at the Kampala Serena Hotel in the Strings of Love concert by Aziza Zion on Saturday 4th November 2023. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ze ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kyoto kino, ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya. Ne ngasula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkujjako ebizibu ne biba bikusumbuye. Amabanja gabanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa ajimiti ng'ompereza ebiwandiiko byonna bye bompereza ng'oli e Bulaaya. Mbikwata ne mbizinga ne mwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwensinza asumulule ebyo bye babikulemeredde. Awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna. Sangeba ku namba 0752871515. Nkwanirizaako nnyo ne Buterevu ku mukutu Vika exclusive yonna gy'osinzidde okubeera ng'otulaba saako okuba ng'otuwuliriza ekyo kyokola kyamaanyi. Video mbuwombeefu nkusabe sooka ogimpereka like information esobola okuba ng'etuukako sekinomu ayagala okugiraba n'okugiwuliriza mukadde atatwegattangako mu butongole ku mukutu guno nkusabye subscribinga bw'omaze okubeera ng'osubscribinga kwata mukadde kajje mu kigambo personalize kateeke mu kigambo all notification ku simu ku computer oba ku tabyo ojja kuba ozifuna bulungi nnyo ate mukadde. Kitalo nnyo nnyini ddala mawulire si malungi ebigambo tebiwoomya matooke. Munamawulire munnaffe era ng'ono wa kitongole kya BBS Terefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda Afilidde Mukabenje enkya y'olunaku olwaleero bw'abadde ava ewakaawe nga yeeyuna obudde atuuke ku mulimo ku masengere era ku television ya Kabaka oba ku media house ya Ssaabasajja Kabaka. Ono Afilidde awo nsangi akabenje we kaguddewo era nga amannya ge ye Ahmed Ssenabulya abamumanyi musajja abadde mukukutivu mu nsonga z'amawulire era nga akabenje kaguddewo nkya ya lunaku olwaleero obudde bubadde ng'ate busaasaana. Yes, tekinnaba kubeera ng'ate oba oliawo kizuuka ekiviiriddeko akabenje akamujja embulamu bw'ensi eno naye nga afiiriddewo era nga ekitongole ekya mawulire naddala eky'Obwakabaka bwa Buganda BBS Terefayina baviiriddwako omuntu abadde ow'amaanyi omuntu ow'omugaso and of course eggwanga mu mbeera emu oba mu mbeera endala nalyo liviiriddwako omuntu abadde aligasa abadde aligattako mu mbeera eyo mulimo ogw'amawulire ono abadde mukozi still owa Ssaabasajja Kabaka. That's why mu kutandika kwange ngambye nti ayi Ssaabasajja Kabaka atusaasirira atusonyiwe tukuumye bubi. Mukama bw'atyo bw'asobodde okubeera ng'ate agera okusinziira ku bitonotono ono Ahmed omugenzi kati yazaalibwa mu mwaka gwa 1982 era nga mu 2023 olwaleero ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno ogw'ekumi wasobodde okuba ng'ate amaliriza n'okufundikira emirimu gye egyali gyamusindikibwa okukola ku nsi era nga
ono abadde na engineer mulamba mu mbeera eyo. Yes, by profession abadde engineer. Newankubadde n'omulimu gw'amawulire nagwo abadde agukakkalabya bulungi. Anajjukirwanga olw'ebyo ebirungi byabadde akola oba olw'emirimu gye emirungi gy'abadde akola naddala bwe kituuka ku sayidi eno ey'amawulire. Era banaamumiisinganga oba banaamusubwanga bakozi banne bwe badde bakakkalabya egy'ensi eno, era lyaliba eddibu eddene okuzzaawo okufuna omuntu ayinza okudda mu bigere bye. Ebivaawo sometimes tebyenkanankana ebyo ebibeera bibiddidde mbigere, cause bangi bukyanga bagenda tetufunanga babaddira mbigere kukola ebyo bye baali bakola. Newankubadde waliwo abakola naye byawukamuko ku ebyo abalala bye baali bakola. Wakuziikibwa leero ku ssaawa 10 ez'olweggulo ku kyalo Nakitokolo ekisangibwa e Namagoma ku luguudo lw'e Masaka. Afilidde ku Masaka Road still, era wakuziikibwa ku Masaka Road. Ekitangala kikwakire yonna gy'ogenze, era Omukama oba Allah akusaasira ebyo byonna ebyakusobako osobole okuba ng'oyingira ejjana. Atakuumira mpeera abankuumire, ebisingako kaawo nja kwongera okudda okubibategeeza, naye nga media houses ez'enjawulo z'okolaganyemuko nazo zigenda kusubwa. Aba media personalities ab'enjawulo b'obadde okola nabo bagenda kusubwa era bagenda kumiisinga byansusso. Waliwo n'owoku Express owa NTV ku Express era naye yafa ku makya, ye yali agenda ku airport ng'agenda kavalinga. Kibi nnyo obubenje ku makubo. Simanyi oba ffe tukozesa speed esusse, simanyi oba tuyina bye twekanga, naye nga ne abantu abakozesa amakubo ag'enjawulo oba abantu abavuga ebidduka eby'enjawulo tubeere beegendereza ku makubo, though tetumanyi kituufu kiyinza kuba nga kyaviiriddeko akabenje akamunaffe Ahmed. Atakuumira mpeera abankuumire.